batendeka abantu chaka muchaka balemu okutya emmundu mbobadde olina kyotegeeza kyambuuza ne mwanza sikimanyi mbadde nakyentegeeza yagambye olina kyotegeeza kitegeeza ki mbadde nakyentegeeza abantu okubagamba nti tebatya emmundu kitegeeza ki kinyini kimbadde ntegeeza nti batutendeka batendeka eggwanga muchaka esebo okudemystifyinga the gun nti omuntu ajja kusobola kukozesa mmundu kutunyigiriza ekyo kituufu era njagala obubaka bumuwe abutwale wa jjajja Museveni ne mutabani we tebajja kusobola kunyigiriza bannayuganda na mmundu ebbanga lyonna. Eyo statement njogera nga sebuziza ku muntu yenna. Tebajja kusobola kunyigiriza amaanyi ag'abantu nga bakozesa emmundu ebbanga lyonna. Abantu bajja kubawangula no matter when. Simanyi budde bwe kinaatwala. Oba kinaabeera nkya oba kinaabeera luli, amaanyi ag'abantu gajja kuwangula oba nakimalira bwa Yoweri Kaguta Museveni. Ekyo nkyogera nga sikirumamu genda mpa waabiri. Kyentegeeza nti emmundu ejja kukoma eyina weekoma nga bwe kyali e Sudan. Eyina weekoma ojja gikozesa naye eyina weekoma. Obote si yayina emmundu yali esinga okukuba ennyo. Museveni si yali alina emmundu yali esinga okukuba ennyo ey'Obote. Naye ekyaliwo nti Museveni yayina amaanyi ag'abantu kati gamuvaako gasala gali mu National Unity Platform yeri amaanyi ag'abantu. Kyova olaba ebintu byennyini Obote bye yakolanga Museveni byakola kati. Obote yalumbanga ebibiina n'abamagye n'abapolisi naggalawo headquarters z'ebibiina. Tokiraba kakati kyennyini Museveni kyakola. Ekyokubiri njagala kutangaaza ku nsonga omukulu ono gy'agamba. Muwulira ayogera nnyo propaganda. Ate yagambye tuzze wano twogera bya butegeevu. Mbuno Kyagulanyi yayogedde kubaga ekisooka Abaganda mwe bali mu ggwanga lino. Ate balina ensonga ezibaluma. Lwaki mwagala abantu batya okwogera ku Buganda? Lwaki omuntu bw'ayogera ku nsonga za Buganda efuuka issue nnyo? Nga Museveni bwe yatandika olutalo yalutandika mu Buganda. Temwagala tukyogereko ekyo. Lwaki yaleeta Kabaka e Masaka ng'olutalo lugaanye? Kati bwe omuntu bw'ayogera ku nsonga za Buganda mugamba ali tribalistic. Otisatiso tekawo embeera nti omuntu alina kwogera ku nsonga za Buganda. Omuntu bw'ayogera ku nsonga za Buganda yafuuse tribalistic. Tuvudde wala. Muvudde wala Buganda temuvudde nayo wala. Tebaddeemu. Mukuva wala omuntu bw'aga nti tuvudde wala. Yo Buganda tebaddeemu ewala gye tuvudde. Luweero twayanga eriggulu. Oba eri Mbalala. Museveni bwe yatandika olutalo Mbalala yalita Luweero yali tamanyi nti eriyo Mbalala. Lwaki yalutandikira Luweero? Kati tuyogera ku nsonga za Buganda. Buganda ebanja obumbi obusukka mu bibiri. Pinet ne Amina tebaali mu lutalo. Mwabawadde biliyoni 605 buli omu. Buganda ebanja kumala emyaka 12. Sente ziwera biliyoni 2. Mugaate ina bugumiikiriza. Kati tuogere ku nsonga za Buganda kuba tribalistic. Ogamba Kyagulanyi kyali tribalistic. Omanye gwanga lya mukazi we. Omanye gwanga lya Secretary General w'ekibiina kyano. Lwaki mulimba abantu? Ensonga zetuze okudiscussinga wano si za bulimba na bukuusa. Omuntu bw'ayogera ku nsonga za Buganda ali tribalistic. Twogera ku bulyake. Twogera ku kunyigiriza bannayuganda nga tetubasosoddeemu. Twogera ku butazimba masomero. Twogera ku bubbi obukudde ejjeme mu gavumenti eno. Twogera ku buli bw'enguzi president bw'akozesa n'agula ne parliament. Ebyo twogerako. Twogera ku bavubuka abakubwa ne basibwa nga tebawozezza. Twogera ku military court martial etaliwo mu mateeka ebadde ekosebwa okusiba abaana nga Supreme Court yagisazaamu n'abaana be wasiba nga bakyali mu kkomera. Ebyo ebintu bikyamu. Twagala kukozesa protest vote. Protest vote eno gy'oyogera. Protest vote.
gy'oyogera twagala okuleeta enkyukakyuka nga ya muggulu kanso okugironchinga kyagaanye ab'ebyokwerinda naye singa munaagenda mu maaso n'enteekateeka eno okwetooloola eggwanga ne mugimplementinga ab'ebyokwerinda nabo ne basigala nga bagiwe kitwalawo eggwanga tekyetaagisa permission ya dictator kumuggyako teweetaaga permission from a dictator okumuggyako weetaaga roho omuswahili akiyita roho nakusanga n'omusomesa oluswahili omuswahili akiyita roho weetaaga mutima na bidii kansa olinga okuma mu bannayuganda nedda ssebo